kwa baby Deo wali ngenda kuzomwezi muganda wa baby Deo abudu nyukunya sagendo kukole mubende wetuma no kukole mubende ne mujja ngenda kuzomwezi 18 wemuma no kujanga muri banji enkera mwenara na mubende banabera okumpi mutindike mujja wano tuzimbe ekijukizo cha muganda wafe naba yimbi abalala mu bitundu ebirala olabi bibakolera kubata tugenda kulinda aba yimbi balala yanda abakulembeze ba federation ne ministries tora aba yimbi tebagenda bitukolera sene tata mbade nsaba wana mubende banega teko tukusaba kubalya baby Deo eryambuka omala okulituwa na ate tukuyite na 18 obelewa munaffe tusonde sene zigendo zimbe nyumba era enkeera wetukulembere tujja wano tuzimbe nyumba awo naffe tujja kusasula ekinaddako mu kisanja ekijja Tweyanziza tweyanzige Muganda wange lwakubobadde deto bimanyi Nayo ebyo mbikolanga Toka kana kakana Olina muntu mutufu Bwe wona atuuse ombuulire Era nze ntandikiddewo okuzimba Njagala kugamba 18 Nyugunya nono bajje banone ensawo 10 eza siminti Ezigenda zimba Nawe naba tenawera Ebyange nyugunya abimanyi Bwe yitayo buyisi Siri bali katuli balala omukama akunkwa asize Kira katono Katono nyo Kono kata kubulidde Zike naba densa vere chuandiko ngenda chireta Olugudo luno olujja wano ekigamba Nze mbadde njagala tufunayo Nayo kulaba obupande obugamba Sapporo kagwa Kagwa road Naffe tube kagudo kaffe kano bakagambe Baby Deo saba salute Kakate ekyo chairman w'ekiyuna ali wano Kanso y'ekiyuna etuule eyise olugudo luno entume baby Deo Barunde etere ku district nange nduyise tulitekeko just ekyo kyangu tatya tekirimu na sente nja kikola naye tetubasaba mututuukirire muleme kutubeera wala ono ye mwagala nyo anoonya noonyako mututuukirire naffe tuteekeyo omukono Tweyanzege tweyanzege Basome ne bannyabo obudde bututwala ate tulina abantu bangi abalina obakoga okuwa Basome ne bannyabo Abakungu bazimu enna Jaja Jumba Apromota azimu enna Kitalo nnyo nnyo okufiirwa Baby Deo Omuyimbi ono abadde erinnya lyaffe ery'emubende alitadde ku luguudo tusaaliddwa nnyo nnyo olw'omuyimbi ono okutufaako ate naffe mufa eya accident lwaki lyandibadde asobola okulwala ne tumujjanjabako mikwano gyange mwenna ab'ekiyuni abazze ne bapromoters mwenna tufiiriddwa empagirwako tetubadde twesiga ennyo basebe ne bannyabo olw'obudde okuba obufunda nze nja kuwa mavugo ga 5,000 bwe naamala ekyo nja kuyambako ku school fees abaana 15,000 mwebale nnyo mwebalire ddala okumpuliriza basebe ne bannyabo tweyanza nnyo meja obubaka bwaffe bw'otuwadde aweredde abaana baffe ne 15,000 n'atuwa n'amalugo ga 15,000 njakusaba godi baba godi osembere wana mavugo gano tugakwatire ndeke kuleke kutambula nnyo osembere wana mavugo gano tuvenga tugakwatira wano musikiriza kazindalo kano kale muganda wange